Omuyimbi Lydia Jasmine takiguddeeko live ku stage. Tuli eno mukwano gwange Fani bwati bwakoze naye ngate ye Bruno K naye tuli wano naye nga ye Farida Nakazibwe kuluno atabuse era wono agamba ebya RIP kwosa bindeeba wano wetuli mukwano gwange ye omukulu bwanika kyakoze omukulu Ssenyonyi nabyo mbirina agasinzeko wano guna oliko Everin habi UGD wange consent oli fine subscribing atanaba notification bell jiseko video zije joli mubude gabuli joka tisoke kulikinga video chukuli nyobwe nti mba ntandikiddewo butelevu ne omwana mulenzi Bruno Kemonange Bruno garachi tafai waliwa posti tambule nyo munange nga tajisharinga ntiwa mukazi wenari yungoweze miaka asatu mkwana totulima mutono nyamsaji jasa bichi abasajja banta mina kuzombaitana dog dogo za abasajja ndi mkwana baye isa akwalimba munda muyi abanonyo omusajja abafenge na mu comment section otubulire boboli about 30 we isa ko chiche chigena maso tunyonyole mokwano gwange haja meo kakoma haja lomba dual osogena belenga atezo blambona dua enamba ya haji ku screen wedi mukubire ko mwebuze ko alombe dua bibelenga bitenenga bwe nkuvuga nkujiko eyonge nakuzako ewo muyimbi Lydia Jasmine muna yo yabadde performing ko mwana siva wano nakagala obweddakaki akanamba kesi tamulemeddeko bambi nakamwona yamukomekereza ati abajja kunyumanga obalabyeko tubirenga tuyongere mu kwano gwange mugasinze ko wano Ajisana. Kamuona. Emamba hiyo mkwana. Toji gaba. Niyo weka. Weka. Mze kumu. Akamuona balalabana yo balete mbomuzi. Kuma nenda fule laka. Outegede embeera bwetyo bwe yatambudde yi yabuusewo n'akanamba kotidde naye nga awe tuli ku saidi ezeyo kaakati ngenda kusoosa nkuyiseeko wano munange ababaka bo akasente bakataddeko dda kukubira nga munange bakwasaganya ensonga z'okulaba nga bagenda bateesa eggulu abamu abagambye sijja kubeera nga nninnyeyo ng'ani wuuno kati ne tugende. So what? Yes, you've turned it, so what? After all, it is indirect recovery. Whether you want it or not, Parliament to recover that money. But for me, I told you earlier that I'm not going. You had my statement. You had my word. Why did you put that money there? But anyway, it has to be recovered by Parliament at any cost. Kwa fetu manyi, katichi nzo kuzimba maulide. Ababaka baba terete yo sente ne batagenda katibali mkweli ira. Neo mbujanti mekango, olijaja wango omu charama iba terete yo bukadatano. Nange buwembayo ne nyonyonyo lako ntibane yo. But at the Akakadeka Mwemitwalo Nkaga. Of course, it is some good money, but to a member of parliament, that's not too much money. Even if you want it to be recovered today, I can recover it. Nekatibwe tungo wa mawe tusola kungamba, kubamwe murinda, tukole political bringi. Bona lebo member ya ziza, ye zizeze vata deko account. Nze nsuvile chote muja kukira baku season yenu. Ya zitadeyo, ajaze recovery ingira. Bobanga nina kufuna maya noteka yaka kwaliko osoro kunjo gerezako bwegendo je yaka kwaliko kajeyo je wakaji naye banange lutamaguzi tajja kujja maulire gamba nti nzizizayo eyazitadde azijeyo kuba yabagambye tagenda naye nga bo abagenda batanse dokwira nga betegeka ababaka ewe wao na abakivumira bagamba banange tetweta agagenda gulu nabo uje bali wala tubadde tuliawo atengo mubaka Bwanika, nga talumba Ssenyonyi, nga tagamba Mbunochi, mukambwemu era nga wuna agamba katini, tugenda. Parliament ya Uganda, Ssenyonyi mwatula, eva wano negende Rwanda ngegeze kuba kapira, Ssenyonyi nga yefudde wa volleyball, netu spendinga sende mpitirivu obunje, zonga tazogerako, nga tumutise ku nnyonyi, nagenda namala weeks bbiri ali mu volleyball, era tugenda kumala yenna ku nnya. Ezo nga simulyanga nga azogerako nti batutute mu volleyball, ezo sende tuzijjewo, kakati ogenda okukola ku nsonga ya bannayuganda, nga loko tugamba ezo sente nyingi, nze ndowooza nti ekifo kye baamuwa kimuyinze ekifo kinene, ebintu bimusobyeko, bimutabudde, ali mu politics alinga wa abaana b'amasomero.
Engabo mbagambi, mkulu jyo hilo, wabano na agende wando kuwa volebo, newa muobu titimbe wa sende, evi habituwa langa vikuru, na yevi ogenda mu bitundu, ate na vanga siku, ate ekisoka, jyo hilo muzanyi kwa volebo, avela achikiride Uganda, avela achikiride Uganda, kakati tugende mbitu evikuru evigasaba na Uganda, ilanja kama musaba, position ya jiveko, abanupu mwena, abo positioni, twagala balaba mumambuka, bwatabeere yongera kusaba speaker nzenkiikirire mbere lead of opposition. Jowero bwatabeera guru ngenda kusaba speaker nze lead of opposition eguru okusobola okukiikira oludda oluvuganya ngenda kumusaba ekyo ekifo bakinjazike mu kikole bulungi mu parliament eguru tusobole okukiikirira opposition ya Uganda. Mu butongole bwatyo akyewadde ye naye ng'omwana oyo ne nga we tuli ku saidi ezeona koregulo naze ne nkuwa mawulire agafulumye nti Sammy the Mighty Family mbu yakubiddwa embu y'omu ku baatandise okwekalakaasa naye nga ishu yabadde mbu abaabasalako amazzi ekkomera kani imagine mbu ssente zisukka mu buwumbi 18 ez'amazzi. That's why abakwasaganya ensonga z'amasanyazi baagambye nedda this is too much ne basalako ekkomera amazzi. Kino kyewuunyisiza abantu okubeera nga munange essente ziri eyo ze zibanjibwa ku mazzi naye nga embeera y'ombu bwetyo bwe yatambudde ku sayidi ezeyo naye nga awuwembanga ate nkujiwo ye omukulu General David Sejusa avuddeyo ne yeewuunya engeri kkooti gye yasaliramu omukulu Mpuuga kubanga banange yagamba yagendako mu High Court that same period ng'alina bye yeetaaga ate nga munange bya mugaso nnyo ne bamugamba mukwano kkooti ziri mu vacation there's no way gye bayinza okubeera nga basala emisango in that period naye waayita olunaku lumu ng'alaba ate Mpuuga ali mawulire bagamba nti no mukwano kkooti yawadde ensala yaayo yeewuunya ekyoba mbu bakikola batya obufunze naye ensonga agikubyemu ebituli abafe awe tuli ku saidi ezeyo naye nga oluvannyuma lwa President Museveni okusembeza abayimbi bagenze ne bamusisinkana ne bagayagaya mu bye baayogedde munnange omukulu Gashumba ayongedde omutegeeza nti ne bwe babakuŋŋaanya bonna ababaddeyo ku saidi emu Kyagulanyi n'aba ku saidi eno mukwano ne bateekawo sho era ono abasinga mu bufunze ategeeza nti bonna nga bwe bali ono akyabasinza amaanyi wono katine tugende bana abayimbi bonna benaalabye mu State House nobatwali nakasongola ne bakola concert ku side emu ne Bobby Wine akoya ku side emu Bobby Wine abasinza abantu nkyogera abayimbi benaalabye mu State House gamwagala okukakasa bakole concert nakasongola on the left nekyagulanyi bonna bonna n'abatabaddeyo abayimbi bonna mu Uganda abayimbi bonna njagala bakole concert nakasongola on the left nekyagulanyi akole on the right kyekibaawo gavumenti eremye okutegeera ebizibu ebiruma abantu abantu tebaagala nnyimba nkugambye Uncle Frank mukambwe mu kusaidi ezine nga nono kaitewo katini ate mbeere nga nkutwala nina ebya rapi awo Bad Black ate tatawose nina omukyala Farida Nakazibwe Masawo nina manjiko katusoke wano tugende President Museveni ne bw'ona agula abayimbi abayimba ennyimba za lubaale kuba abayimbi bonna obasasudde baweddeyo naye njagala kukakasa bali mu kukunyaga abayimbi bali mu kukubba tebalina buganzi wadde ekyamakulu kye bakwongerako mu bantu abayimbi bali mu kukubba President Museveni dayo ku structures za government oddemo communicating ne bero si wanu bakubulira ebizibu ebiri mu bitundu byabwe ebiri ku ground naye omusimbi omungi gwogula abayimbi omusimbi omungi gwopotekera abayimbi gwongera bantu busungu kubanga ebizibu by'abantu tebikoleddwako oli kubayimbi n'okukuta n'abayimbi mwaka ku mwaka n'okukuta n'abayimbi kisanja ku kisanja naye ng'ebizibu by'abantu ku ground tebikoleddwako njagala kukakasa nti bana abayimbi tebalina message yonna wadde kye bakwongerako ku ground bali mu kukubba era ssente z'obagula n'ezobawa bazinywamu mwenge basula mabaala okulaga obutali obutaba na buvunaanyizibwa bwe bayina President Museveni dayo ku structures za government okolera abantu damu ofune information okuva ku ground otegeere ebizibu by'abantu boda ku boda okole kubiruma abantu
Bana abayimbi obabereleja mu nyimba ziwe mola Uganda zitia. Gwe kolera abantu abantu bana kuwera obujulizi. Nebi nebi okugula abayimbi. Nga abantu babulijjo beyaguza njijo. Abantu balomba mu nsi yaabwe. Structure za government zaafadda. Ero si wantacha inza communicating ansonga ziri kugula undi mu kitundu kye. Bayimbi abata tuka wadene ku muntu gwe bolaba mu amakuru bebali ya sente za government. Kino kinyiza bunyiza bana Uganda. Kubanga bano abakubba bana abayimbi abakubba tebalina wadde ekyamakulu kye bakola mu community okuleka okuli enjagano okwegadanga. President Museveni, abayimbi bali mu kukubba era bakuswaza. Ne bwona agula abayizimbe za rubale tebalina wadde kye bakuongerako. Era bwona agenda bwotyo ng'omusimbi gw'omuyiwo omusolo ogumalira mbayimbi. Ng'abantu babulijjo ku ground. Strokita za government zaafadda. Ero si wanta inza na communicating abuzibuli ku ground mu bantu be. Strokita za inale mu zaafadda. Ogenda kulaba ekinaava mu kalulu. Pozi ng'anteze zinakulonda. Na hebi zibwe by'abantu ebirekeddwa au sende ne ziribwe abantu ab'olubatu. Bana bayimbi ne bazinywamu bia. Ne bazinywamu enjaga. Ne basula mu mahoteri. Ne beegadanga ku sente z'omuyiwo omusolo. Ja kulaba ekinaava mu kalulu. Naye nga njagala kukubuusa President Museveni. Tata jeno muwozi presidenti ya dako wanugetu ina mwesubi, nti abayimbi bali moku kunyaga. Buobo osobola, bayite ngabo waise mu state house, obagalire mu room, mboke vugengaladu. Bonaba bichovola babe exibye maski na maso nebaburo gabu lizamu. Kubanga baku nyagabu nyazi, teri ya kuagala kocha ya makuru. Nkugambye Calvin Kayanja bwatyo wasazeo abuse President Museveni na yenga kankuise kateno. Omusajja erinnyo tebali mujja. Olozo oluyite lwajja mweri nnyo ensonga tekutte wansi ne waggulu. Amuwadde banga ki nga mumulaba wa nkutidde kati ni tugende. Balamusizaako mwenna amanya nze Nobat Events. Bangi mbadde mufollowing ebadde bigenda mu maaso ku nsonga y'okubanga nakubwa. Mukunkuba okwo nakosebwa amannyo g'omu maaso ne geenyeenya abiri naye erimulibadde gyayitiriza obulumi. Abasawo ne bankubiriza okulikuulamu era nga bwenna bwe mulaba. Ekirala njalobawa ku update era ngenda kufulumya press release ku nsonga zange ne wizo owa memories of good life. Kugambe tuli mu mwezi gwa munaana tugendeete magoga manobati baamukuba kituufu yawaaba yawaaba Alian skinny weba le kubayo non kubira kusimu non nebaza non umi aba yimbi Alian skinny ne kulisevanis ne betina namukasa beba yimbi boka nenga ba yimbi mwemwa kubira masimu amekanga munebaza kuteke kawizo mwena mwakubira masimu nga munebaza mwemuloza promoter wa vile nagani kutandeme milioni chikumi mwatano bibiri mwatano abayimbi temusobola kwetegeka. Eddy Kenzo kale nyinza obutamunenya nnyo kubanga ali mu celebration ze baamuwadde obukulu na biki ne federation talina mwogezi. Federation enamba y'abayimbi temunavayo kuvumirira kikolwa ekyo kye yankolako egera mwamuwa kasimo kamutu ala kusingana President Museveni mujja kusisinkana President Museveni emisana tumusisinkane ekiro tujja kugwa ddulo temulowooza nti muyina amaanyi n'obuyinza blood. Eno government temujimanyi. Wadenga abasinga bagamba tajja kusobola Mayanja family abalala munange bogera bino nabiri munange nga tatidde. Omusajja yaje mu erinnyo iyi bakugamba vira damu kuba omuntu mpolu yolu amanyogo na seti negwa atobera yeah. Naye nga otuli ku saidi ezeyo nja kudanze mbiri nga ate nkuwa ebisinga okanso kate tujjewo bad luck tusembeyo ne omukyala Farida nakazibwe asazewo ayogereko masa wabula ye omukyala bad luck awe mulamuko Kubina vigena maso, asinzi demu manyi bulungi nyaba mukaka mnaenga mkwana. Bintu, abikuwa baba, iranga munange. Kusonga zino, eza mchala binte ba. Yei, agamba, katine, ate tubelenga tugenda ati malala dia wange. Mbala msiza nyoba kuruba nange. Zine nsonga buliomu azogera kolure.
Nyongera kujukiza mchala nti tewali kikuuma musajja. Nebokera ku macha n'omuzaaliro omwana. Omwana takuuma musajja na fefe na twafuuka ba single mother tetwaite tukisuubira. So buli single mother gola beyo mukwano teeba kibwako mbwa yeba kirwako mbwa ya musajja. Omusajja wabata kwagala kiki omwesibako paka kufana ye. Like abawala mu proving a new point obaba chala omusajja nga takwagala muleke guno mulembe mwesibya nnyo ku basajja omusajja nakulaga nti yafunye yo wakabina ate gwe nolaga nti proving a point mukwano nze nyongera okubajjukiza nti mukole abawala abina kuzino nyongera obajjukiza nti mukole nnyo. Ensonga ya kukola gwe wennanga walemererwa nga buli kimu okigezezaako kiganye lasti tano kutunda mayo. Ene mayari yuko miaka teri yuko beina uwe miaka nkaga ana atano chenda osobola okusigalanga otunde mayo. Ofune mwaka senti ateba ya kusala. Na ene mwesiba kumusai kubasajja basajja bachaba tanyo baitha wini baba sura muzi trench ne mugundi zine eza sewage. Omusajja agenda okulaba ng'omwesibyeko talina option nga option gy'alina ya kutugumbula kutugea kusaleyo obusu. Mulekerawo okwesiba ku basajja muli bawala balungi. Muwala oyina akabina oyina hipu oyina kariya kiba kiba kikwesibya ku musajja bannanga ate n'ekirala ekisembayo bw'oba toli ku bwangu obusajja obumpi mu bwesonyiwe. Nga toli ku bwangu akasajja akampi kalabe kate. Obusajja obusi bwangu obumpi tebusiima nze mbuuza medi nze akasajja akampi nakoma kwagala oyo medi sentongo banemulekerawo okwesiba ku basajja lasti tano kutunda mayo. Iye egundi fuse egundi abaffe naye nga ge magezi agayinawo omukyala bad black mu comment section. Yeah. Yeah, omuzungu yakola black naye nga munange bwembanga ate insose ninkwisako era wano ba in-laws nga tetunagenda wa mukyala ate ye Farida ebiriyo aba in-laws bakyensonga bakyagi analyzing era nga muzi analysis tulina eno katini tugende Weipu wa sasa na ujinga audio, nguwa galaba kutele audio, nga ugamba kasa niye gani bintu. Bindeba mkubida omutu guwa panze, avifule bindeba. Wagambi yali ya mwagalako, nivikoma. Na kenjini mwaudio na ugamba, nti mwai mwakamalo kwa njula, bindeba ya gamba yaliko mtu wa kasa ni kusasira. Kakati kana kanduka mjinze, kasa ni kusasira gamba, ta mwagalangako. Kasa gira. Okakachi rape. Okakachi. Oyo. Kanyo. Oyo muja uvya dela. Weka kembera. Wena weka zinyindo yenea kuzimbi. Bakutadi na mfiruta. Yo Uganda kuntala o nyine webere ya gala na yenga wemba ate nkujimwebio kankuzeka ate mobino ewo mchala Farida na kaziwe. Botu nulila mugwanga lino wabango okose sayaka sweetheart. You've noticed this. Enziru kayama sanyalaze yeyongi di. Yes, wabaluli wali okoze setano wakumi mkwano weyonge de mkumi netano mkwavidi. Munange Farida agenzo laba techechi chechi ingi daka kade. Yeah. Ii, na gamba banange bwesi yogere konja kufa. Na wagamba banange sawa zino sichakoze sa machines zange like washing machine, nebi dada. Olokuba munange ndi mu million plus eza sente okuva mu match kumasanyalaze gokka gokka. Agamba nedda banange kisusse mujenga sinabako kyenneekola sinabako kyenkola nze mpulira bintami munange yekali nti ayina erinnya Farida awo memenge muddamu ng'emugamba netukutuuseeko tutya. Ensonga zuubife n'amazzi abakaaba bakaaba naye nga zo bills muganda wange zeekubizzaamu simanyi buzibu buvawa naye nga agambye ekimala kimala embeera yo bw'etyo bweri tubuulire wammwe kiri kitya bw'oba ng'oli mu Uganda mu comment section gena maasobere nga otuwa endowooza yo katunde tulabe oba banaayamba ffe ffenna baleme kuyamba Farida na kazibwe yeka otherwise tufa.
Abachala nabami kamba njodide haja meo kakoma alomba duwa hajoge na moja wakisohe namba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu boso situka no genda e wakiso naluvule obelenga munange oteleza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kuteleza obulamu mungerichi wekwate haji ameo kakoma akulombere duwa yoka atebeberenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.